Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amatendo amajuvu gonaga Allah. Era nkakasa nti teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Nsaba ebyengera n'emirembe abisse ku mubaka we Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam awamu ne baswaba be ate era ne ku babaka abo abasooka. Amanya nze Luqman Ibrahim Segawa. Amakadde nasigazaako erya Segawa naye eddala eryo nalireka ne kye nali neewanga ebitiibwa byeri mu kizikiza nti master byonna naleka. Era ekitiibwa kati kye neenyumiririzaamu kya Busiraamu. Mpulira bulungi nga ndi muganda wammwe nga muli baganda bange. Manyi nti kati sibanakuwaza nga bwe kyali luli. Kubanga omuntu ali mu Busiraamu yennyini amanyi nti ali mu kyengera. Gwalaba ebweru w'Obusiraamu akimanyi nti ali mu kibi. Era muliro kwe kweraliikirira okuba ku mukwano gwo eyagaana okutoola shahada. Kati mmanyi nti muli basanyufu okundaba bwe mba nga mubadde mikwano gyange ddala kati ate tufuuse baaluganda. Ekyo kya ssanyu. Si magezi gange wabula Allah yaluŋŋamya oyo yenna gw'aba ayagadde. Mwebaza. Yebale okunzigyayo mu kubula, yebale kunzigya mu kizikiza. Ndudde mu music nga nkuba kidongo naye ng'amazambi njoola mayitirivu. Ate gonna nga nnyinza okugamba mbugeseekoledde naye ate ng'era nze mba ng'ekoledde. Kuba we mba nze mpandiika oluyimba ne ndutwala mu studio ne nduweereza radio ne TV. Nendeta n'ekivvulu wali ku kayembe. Kati obwenzi bwonna obugenda okuba ku sheeyo oba obwenzi bwonna obubaawo kambe wano Bombo, kambe nga ndi Masaka, kambe nga ngenze Luweero oba wa yonna oba Mukono, amazambi ago gankwatako, gampandiikibwako, emyenge ne ginywebwa bwe binteekebwako, obwenzi ne bukolebwa, abantu ne bafa. Kubanga mu bivulumbaamu emivuyo, abalala babbibwa, naye nga byonna bimpandiikibwako. Ndi musanyufu nnyo okubanga Allah yanzigyeyo mu kizikiza nanteeka mu kyengera eky'Obusiraamu. Allah yeebale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, thumma salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alladhi ja'ana bil huda wa dinil haqq wa dinil haqq li yudhhirahu ala ad-din kullihi wa law kariha al-mushrikun. Usi nafsi wa anfusakum bi taqwallahi azza wa jalla كما أمرنا بمحكم تنزيله في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله ودعاء الله ببتيوة أبا تولي لزا إلا أبا تولابا أبا سيغران تقو برزيغانا منون دي أبوائيتا تواتا دي كوكوانا تسمكم مبسا zitino kwa isamu kunsi kuno okuva omuntu ayino okuba nti awangala paka Allah chicha atebwa tulagira okweisa mu Qur'an al-Karim twatunulire mpisa zoino kwa isamu ne baganda bo mumbere y'obusungu mumbere y'emirembe mukufuga ennimi zaffe n'amaaso gaffe nitunulira mpisa omuntu zaino kwa isamu mumbere y'okwambala oyina kwefuga otya n'okwetuninga singa oba ogenda kufuluma eri abantu ng'oli musajja. Olwaleero tugenda beera nga tutunulira empisa Allah ze yatulagira mu Qur'an al-Karim nga nazo za muntu kuba nga ayingira ew'omuntu oba ng'agenda okukyala oba oyina ewantu w'omuntu w'ogenda nga bakutumyewo okusookera ddala الله تبارك وتعالى تقام القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نتقانت يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون الله قامت يبانك بكرزة أمكم تينجرانك يومون تينجرانك نيوم بيومون toyingiranga erumu yonna nga siyo hatta tastanisu okutuusa ng'okonkonye oba n'onyiga akade oba n'osaba olukusa mu mbeera zonna eziri mu stanas ososange ojinja ku geeti nga buli bakonkonawo n'okonkona nebategera nti olwali ku geeti watusallimu n'ogoberezako ku bantu batolera salaamu ala ahliha abantu abo bannanyini nyumba Allah naga nti dhalikum azka lakum ekyomwatu kyekirimu obulungi gye muli laallakum tadhakkarun Allah abeere nga agenda kuba nga abakumira okuba nga mujjukiriziganya amateeka ge tabaraka wa taala falwajib ekyobwetteeka eri omuntu Allah kyatulagira mu Qur'an al-Karim wano nti omuntu singa oba oyagadde okuyingira ennyumba y'omuntu ekisooka okusaba olukusa nga kyenjagadde erero tutunuulire tujja tutunuulira ebisingakawo insha allah omulundi ogunaaba guddako bal fa insaal singa babuuza omuntu insuila masimu ne bakubuuza erinnya lyo ani ali ku geeti buba buvunaanyizibwa bwo okwogera amannyago nti umaru au bimashtahara bihi oba ekyo kyewasinga omumanyikwa nakyo nga si kibi nga tekikunyiiza nga bantu bakikazaako mu bikakuniyatihi ng'erinnya lye bayinza okukuteekako olw'ekyo ky'otambuliramu nga omusajja wa booda nga omuntu wakuyita nti omusajja wa booda ali ku mulyango n'ogamba naamu nga tekikuyita yena buzibu oba okuyita ekintu kyonaga nti waliwo ani ku mulyango waliwo kanyama nga bakumanyi bakuwa erinnya ly'akanyama olw'ensonga oli munene nga terikunyiiza eryo osogamba nti ali ku mulyango kanyama yazze eri ku mulyango tekirina buzibu oba n'oyogera erinnya lyo bal ogamba nti ana nti nze ali ku mulyango ng'olinga ayina kyeweewulira nze ali ku mulyango bakubuuza amannyago ogamba nze ali ku mulyango mbaka yakitamwa nekibanga kiri makuru amanyamba kiteeka ku daari ya haramu olw'ensonga mbaka yakiteeka mbigambe n'agamba nti ana nze muntu ogamba nti nze ekibanga kiri bintu omuntu byatasanye kuba nti addamu singa bakubuuza ani ali ku mulyango okonkonye otodde salaamu esiteepu eddako awo yakutegeera nti omuntu oyimirirawo mu mulyango
ozze ku nyumba y'omuntu okonkonye tusula mu mizigo amu tetulina bikomera kale ekikomera okituuseeko ogwanye kuyimirira wakusaidiyo eya geti singa geti bate transparent oba geti akajja akati nikagule konkonye akuyingira silamu bukubirizo okubanga oyimirira ku mabbali ag'ennyumba eyo oba aga geti eyo n'okonkona n'otola salaamu wotola salaamu ne wabuuza ani ekiddako kusaba kusaba lukwe kusaba olukusa kuoba ogenda okusaba babeere nga bakukkiriza okubanga oyingira bal singa okozesa olukujjukujju okwagala olengeza ekiri munda ekintu ne kiva munda ne kikufumita eriiso oba ne kikukuba n'oyulika eddiba talina musango omuntu yenna singa bakifulumiza munda mu nnyumba tukkirizibwa tetukkirizibwa ffe ng'abasiraamu kubanga tuliyingiza mu nnyumba y'omuntu olwa hadithi omubaka sa sallama kyalabikirwa mu bikolwa bye ne kirabukira ne mu bigambo bye nomubaka yagamba ti idha talaa ahadun ila baiti ghayrihi fafaqaa aynahu fala junaha alayhi singa omu ku ffe abasiraamu ogezaako okuliyingiza mu katuli konna oba olingize mu nnyumba y'omuntu nekibanga kikuleetera eriiso okufuna obuzibu fala junaha alayhi omuntu onu singa aba akufumisa eriiso ne livaamu talina musango siraamu tebumuvunaana kyalabikira mu bikolwa by'omubaka sa sallam musajja omu yagezaako okubanga awaliriza atunule alingize omubaka fa akhadha miskaswan n'akwata akantu akasongovu faswara yakhtal nabanga akayisa mu katuli amulage nti kyakola singa aba akayisizaamu eriiso ne lifumitibwa talina musango webajja qaida egamba nti matarattaba ala almadhun fa innahu ghayra madhmun ekintu kyonna kasita kijjira ku bubumbwa nga kikkirizibwa kikola singa omuntu ayitiraawo n'afuna obuzibu ghayra madhmun toyina galanti tebagenda toyina waranti egamba nti omuntu ono ajja kuliyirira oba ajja kujjanjaba oba ajja kukola ati so ekyo nakyo kiri mu bintu ebimu byomuntu byesaanye okwegendereza singa oba ogenza okukyalira omuntu ekibuuzo tulina ebibuuzo byetugenda okutambulirako ebimu nga tugenda kuba nga tubitegeera okusinziira mu bibuuzo ekibuuzo ekisooka hal yushra'u lil insan idha da'ahu sahibu lbait an yasta'dhin au yaktafiya bidawa omuntu kimumalira okuba nti asaba olukusayingire singa babakutumiza nebakubira akasimu nti jangu waka kikumalira okujja kubanga bakubidde akasimu oyingire buyingizi obeera we bakubidde akasimu ojja n'okonkona n'osaba okuyingira n'oyingira oba bakutumidde omuntu kikumalira akasimu kebakubidde kikumalira omuntu gwe bakutumidde okuba nti oyingira obeera ojja n'okonkona kyekibuuzo ekibuuzo kyaffe simanyi bakitegerekesa tubuuza singa bakubidde akasimu ne bakuyita yitako ewaka wano kikumalira okuba nti oyitawo ojja buzi n'oyingira oba ojja n'okonkona jawaabu ku kintu kino al umum ekigambo ekisooka kyekigambo kyabamanyi ekigamba nti bayimirira ku aya istawkafu alaihi waqfan muajjala bayimirira ku kigambo kino okuyimirira kuwantu tenti kutini okuyimirira okw'okwegendereza allah agamba nti la tadkhulu buyutan allah yakira nti toyingiranga ennyumba yonna ghayra buyutikum nga siyiyo kyeva bagamba nti olwa aya eyo ghayra buyutikum omuntu tagwanye kuyingira nnyumba yonna naye babakubidde akasimu hatta tastanisa okutuusa ngaokonkonye n'osaba olukusa biri ebigambo bibiri ekigambo ekisooka kitambulira ku aya eyo okusinziira kwamanya engeri gye bagisitambatamu gye bagijjamu obujulizi obwo toyingira nnyumba okugjako ngaosabye olukusa olusabye olukusa balukuwadde kikyozzaako kuyingira ekyokubiri ekigambo ekisooka bakitambuliza ku bigambo baka sa sallam bigambo bya abihurayira abihurayira nyumya nagamba nti kuntu atbau nabiyi salllahalaihi wasallam bimili batoni nalinga ntambula n'omubaka sa sallam ebiseera ebimu nga ntambula naye mufunako ekyokulya ebiseera byange ebisinga kyavaga nti fa asabani ljui yauman hatta kuntu attakiu bikabdi ala l ard enjala lumu yamuluma abihurayira n'atuuka ku ddala nga yeesigamye wansi asobole okuba nti mulubuto enjala tagiwulira nnyo ngaeyitiridde olw'embeera eyo famarra bi abubakar
Abakar namuyitako nabako ne byamubuuza buuza wabeko ne kakola ki ne ka ayinza okutegera nti enjala emuluma nabako ne kyamuwa Abi Huraira nakitegera naye nga neetali bulungi Umaru naye wiye wuyo naye naayitawo nakola embeera yemu ey'okulaga nti waliwo ekyetaagisa ekyanaterera naye nga neetali bulungi n'agenda Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yayitawo n'abalaba weyayitawo weyali ajja ra'a Aba Huraira nalaba Abi Huraira tabassam Abi Huraira agamba nti yantunuulira n'amwenya kyava amuyita namugamba nti ya Abahir wanga Abi Huraira ilhaq bi tambula wamujje tubeere nga tukola ki ngoberera jangu okole ki ongoberere Faja'a radiyallahu anhu wa kana fi baitihi qada hulaban Omubaka sallama mu nyumba ye yalinamu ekyanzi ky'amata faqala ya Abahir wanga Abi Huraira alhiq bi ahli suffa genda oyite ba ahli suffa ba ahli suffa bantu abawangalira ku muziki tugombaka sallallahu alayhi wasallam ama abave madina nga tebaina abave makka ne baje madina nga tebaina wa kusula bawangalira ku muziki Omubaka kyava mugamba genda obayite wagenda okubayita ebigambo wano wali obuvunaanyizibwa bwe tuli kuko gwe musomo gwaffe ogw'okuba nti ekibuuzo kyabadde kigamba bakukubidde akasimu bakutumidde omuntu oyitako wane waka obojja jangu kwe waka wano oba gende waka kikumalira okutuukayo n'oyingira buyingizi oba okonkone ekigambo ekisooka tugambye amanyi baatunuulira ekigambo Allah ngao yakireeta mu aya naga nti atadkhulu buyutan ghaira buyutikum toyingiranga ennyumba yonna nga siiyo hatta tastanisu okutuusa ng'osabye olukusa wetusallim bimaana kiri umum kibuna ennyumba zonna ekigambo ekyokubiri kyekigambo kyendiko wano Abi Huraira wagenda okuyita abantu bano anyumya naga nti fadhahabtu Abi Huraira agamba nti nagenda fadautuhum nembayita wabayita falamma atau webajja istadhanu faudhina lahum webatuka ku mulyango basaba olukusa naye banga baweba olukusa oluyingira mu nyumba munda baweba olukusa oluyingira mu nyumba munda Omubaka sallallahu alayhi wa sallam ekigambo ekyo ekisooka bwe bujulizi omu ku buli mu hadith ne aya eri ku kigambo ekisooka kitwayogedde nti mu mbeera yonna kaseeba nga ennyumba si yamanyi bagamba nti please weefuge tuuka saba olukusa bakuwa olukusa oyingire ekigambo ekyokubiri nga nakyo ekisembayo nga nakyo kyajja kutereeza wakati wa hadith eno ne aya eri Sheikh ayitibwa mumanyi omu ayitwa Imam Tahawi yakireeta mu kitabo kibakiyita Mushkilil Athar agezaako okugattaganya obujulizi buno okuggyamu ekisinga obba ekirungi n'obwangu eri abantu kuba innama ddiinu yusir eddiini nyangu ebbanga lyomala obbanga ky'otambulirako kye kituufu ekiri mu bigambo bya Mubaka sallam ne Allah ky'alagira si ggwe ky'olabanga ekituufu soolaba ekituufu nga si kyekirimu akalungi nabwe kityo yagamba Idha da'aka sahibul bait ruwa hadithe ne sembeyo ndi singa nanyini nyumba akuyita wa kuyita waja'a ma'aka ar-rasul nojja wa muno omubaka akutugogenze ne gwa kusindiki dagambi agambi omwana genda wali ku mdala gwa chapati ompitire umaru wali notambula mpola nojja n'omubaka gwa kutumidde yagamba nti fayaktafiya bidawa kimala bumazi ono gwakutumidde singa oba okomyewo naye kubanga abasuubira nti muli kumpi genda wali muyite nojja naye n'okomawo naye kimala okuba nti oyingira osobola okuyingira biduni idhin n'oyingira naye oyo olukonkona olwedde bamumanyi yava munda amanyi ekibaddemu tewali kyagenda kutebereza kipya kyama kyatamanyimu kubaye tugenda okulaba mu maaso kigendererwa ki ekiri mu kusaba olukusa kubanga oyinza olowooza nti Allah tukalubiriza bukalubiriza webayingira Omubaka nabanga yebawa amata naye nga kyetujjamu yaga nti oyingira naye n'otasaba olukusa yaga nti faidha taakharta ani rasul singa bakukubira akasimu n'olwawo kaanukula singa bakukubira n'omugamba nti andi wano kumpi nagamba jangu n'oyangu okugira ku mubaka gwe bakutumidde nga kasimu kebakubidde yingira osobola okuyingira nga tusabire ki naye singa olwawo okwanukula essimu eyo
oba okwanukulo gwe bakutumidde okubanga ojja naye pulizi wojja yingira osabe olukusa. Hadithi eri Abi Hurairah we yagenda fadaawtuhum nabayita falamma ata webajja, bimaana ye yali amaze ovvaayo ng'akomyewo n'abalekayo ne beteekateeka anyumya naga nti webajja basaba olukusa nabanga bayingira mu nnyumba munda. Kikulaga nti okusaba olukusa kirimu kimu ku bintu ebikulu. Okeewo okwanukula omulango ogwo, please konkona saba olukusa oyingire. Ekyokubiri, omuntu ayandisabye olukusa ku muntu amuzire okuwasa, okugeza maama wo. Ekyokubiri, muganda omuwala, omuwala muganda w'omulenzi, taata wo, kojja wo akuzire okuwasa, naye omusaba olukusa okuyingire wuwe. Hadithi ya Fathul Imam, Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah amsasire mujtaba cha Fathul Bari sharhu sahih al-Bukhari, yaleta atharu nyingi wansi wa hadithen igant innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar. Hadithen li mujtaba cha Imam al-Bukhari mu kitab al-adab al-mufrad yagant yajileta ko atharu nyingi igamanti okusaba olukusa mbaka igamanti okusaba olukusa kyaletebwa olwe kigendererwe kyamaaso gano kuma amaaso kiki kyotuusizaako amaaso. Oyinza okuba wakayingira ennyumba y'omuntu aba tayambadde tokonkonye ali mu kwebulankanya oluusi ozze waka wawo wawo naye oyingidde buyingizi yaddotola salaamu aba ne beetereeza emmeeza ne bagijjako esepica efumba ebintu ne babijjawo ojasanga ebikopo wansi w'ekitanda so wootola salaamu n'okonkona agamba waaleikum salaamu nabanga ogenda ogeraba asiseyo ebikopo abijje wansi w'ekitanda abikuŋŋanyiza ebitadde ebino bba ebitaba abikuŋŋanyiza nabanga yeetereeza innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar. Hadithi eri mu kitabu kya adab al-mufrad ekya Imam al-Bukhari, Allah abeere nga amusaasira nti okusaba olukusa kwateekebwa lwakigendererwa ky'amaaso gano. Yaleetamu atharu zino wammanga nga nazo nkulu omuntu okubanga azitegeera. Yaleeta ebigambo bino yiga nti an mu adab al-mufrad an Nafi Mawla bin Umar, Nafi mukwano gwa Ibn Umar yanyumya ye kana idha balagha waladuhu alhulm. Nafi yatunyumiza nti Ibn Umar omwana we yenna buli we yakulanga n'atuuka emyaka emikulu, yetusuubira nti mikulu, ayingidde emyaka egy'okuba nti asobola okuzaala, lam yadkhul alayhi illa biidhin, teyayingiranga gyali okujjawo ng'asabye olukusa. Yamalanga kusaba olukusa n'alyoka ayingira mu nnyumba y'omwana oyo. Kikulaga obukulu bw'ensonga eno gye twogerako ega nti innama ju'ila al-istidhan, ekigendererwa eky'okusaba olukusa kyaleetebwa lwakukuuma maaso mu bigambo mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Ekirala yaleeta atharu eno tugiwulirize nayo ng'eva ku Ibn Abbas nga Ata Ibn Yasar yabuuza Ibn Abbas yamubuuza astadhin ala ukhti, nsaba olukusa nga ndusaba muganda wange omuwala. Ibn Abbas yamubuuza nti atuhibu an taraha uriyana, wandiyagadde omulabe ng'ali bukunya. Bimaana kusaba olukusa konkona kuluumu ye musula mu nnyumba yemu konkonako ategere nti waliwo ali ku mulyango tole salaamu yebikebike yetereeza byatalina kulaba abeere ng'aggulawo mu mutima mutebenkevu kubanga oyinza okuyingira n'ogwa ku bintu ekikuleese n'okyerabira n'onyiga bunyiizi n'otandika birala bwetu bwewangala so singa obadde osoose kiri bino wandibitegedde oluvannyuma ekikuleese ne kiggwa innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, amaaso gano kyekigendererwa ekitukonkonyesa ku nnyumba y'omuntu nti wandiyagadde omulala. Talha bin Ubaidullah, Allah amusaasire, Musa mutabani we ayitibwa Musa agamba dakhaltu maa abi, nayingira ennyumba ne taata wange. Musa ibn Talha bin Ubaidullah nayingira ennyumba ne taata wange wenyingira naye fadakhala abi ala ummi, taata we gwayingidde naye Talha bin Ubaidullah nayingira ekisenge kya maama we ye teyasaba lukusa teyakonkona yaggulawo n'akola ki aga nti nange nenje gyankole ki nyingire mu kisenge kya taata naga nti fadaraba ala sadiri, ono sahaba mbaka sallallahu alayhi wasallam fadaraba ala sadiri nankuba ku kifuba bwati nambuuza nti atadkhul bighairi idhin, oyingira nga tusabe lukusa. Kikulaga obukulu bw'olukisa nti ono ayingira kisenge kye negwa ate gy'oyingira si wawo kyandigwanye n'okonkona
ukwe wale byo gendo kubandi okola ki olaba mulumu ejo koze ki jogendo kuyingiramu sabo Luganda mufunze ngatugendo kuumulamu ensonga ezo waguru nkuru ku muntu yenagendo kuyingira lumu yo muntu bango zitegera oshitwale nga kikulu kusabo lukusa tuchinyoma naye kikulu ukikuma bingi ate kibikirira bingi omuntu byandi badakola mu nsobi wa mu butamanya oba okugwa ku kintu ekyo talina kugwako so tukigenderere tukimanye nga mmaliriza tubere nga tuwummulamu tujja tandika n'ekibuuzo ekyokuna Hudhaifa yabuuzibwa omusajja amubuuza nti ayastadhinu rajula ala ummihi Hudhaifa ibn al-Yaman omuntu yandisanya asaba olukisa wa mama we ogenda kuyingira mama we ate nsaba olukisa yamugamba nti idha lam tastadhin muganda wange otasabe olukisa wa mama we kuyingira yura aita matakra ojjalla babiweta mukulaba ojja kulaguluza mama wo simanyi muganda uko jjawo naye oni yambuza ku mama we yamugamba nti idha otasabe olukisa ojja kulaba kyota kyojja okwetamwa kijja kitakuyise bulungi ja kulaba ekintu ulirenga naye kale kyuganye ne mama naye so singo okonko nyino esaba olukisa ekyo kyo kiwesika mu tuwandi koze eki tuwandi kirabe so tugenda kubanga tuumulambi idhinillah tugenda kudda n'ekibuuzo ekirala ekimbi tugenda okubanga tumaliza nabyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu katuumulembi idhinillah katini tugenda kubanga tuleeta ebibuuzo ebirala ebyetololya ku kintu ekyokusaba olwokusaba idhinillah kisituliraako kwata Bajira mama. Utande ko? Soko pozinge. Naam alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd. Tuli ku nsonga tubadde ko abazze bagoberera misomo gya feje mpisa ezili mu Qur'anil Karim. Ensonga y'okusaba olukusa mu nnyumba yonna etali iyo n'okusaba olukusa okuyingira ewantu wonna nga weetaaga kusaba olukusa Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti ya ayuha allazina amanu abanga bakkiriza la tadkhulu buyutan temuyingiranga ennyumba y'omuntu yenna ennyumba yonna hatta tastanisu okutuusanga musabe mukonkonye ne musaba olukusa watusallimu ala ahliha nimbanga mukola ekyokubiri kyakuba nti mutolera salaamu bemusanze munda mu bufunze ayeddako wansi awo Allah yatuta ennyumba endala nga maduuka public toilet ne toyi yennyini tokonkona kusaba lukusa Allah agamba nti laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskuna toyina kikuziyiza kuyingira nnyumba yonna nga غير مسكونة تولي السلام تبا السلام فيها متاع لكم غينا تشوكولا تشويتا غامونغاتو يسوغينا غينا كويامبا توكون كونا كسابا لوكسا غاماتيا وانو الله يتكومي سلا الله يكوتا اما كاتالي ينجيلا توكون كسابا لوكسا كومريان غيمان ينجيلكم كاتالي كامو اكاتالي باكاتي كونكا غولام بيتو ينجيلو غولي بيتو تولي كنيومبا جيمو سلامو الميزيكو جيمو بانجيسا جيبا كتوميو غيندا كنيومبا يومونتو Allah kuvunana ati okuba nti okonkono olukusa tutunulidde ekibuuzo bakutumye wantu okonkono osaba olukusa oba bakutumye gujjo yingire buyingizi nitugamba nti wokerewa kwa kutumye kutuukayo singa oba oli kumpi n'ogendayo ayinza obba akubyeyo n'essimu nga bakubidde essimu arrasul bakubidde akasimu ne bakuyita ng'oli kumpi awo osobola okujja no tanahnaha ibn umar ibn mas'ud mukazi wa itwa zainab yaganti kana idha kharaja li hajatin wa yafurumanga okubana obwe nga ino bweta bwebwe we yakomanga o tanahnaha yatekanga we mberera ganti kumulyango kuliko omuntu kusoboze saba li mundo kweteka istiqbalihi okumwaniriza ekibuuzo ekyokubiri kyetulabye kibadde kigamba nti omuntu asaba olukusa ku muntu amuzira okuwasa tetugamba nti la tetuganye tuwandisabye
ni hadithu mbaka yaganti innama juu ila istidhan ama soga okusabulu kusakwajja min ajili albasar ama soga nukubante mtu yekome kako nikulaba atharu zetulabi imam al-hafidh ibn hajar al-asqalani ziyareta muada ngashara haditha di muada bil-mufrad yetulabi wa guli innama juu ila istidhan okusabulu kusakwate kebao min ajili albasar uluwe chigende ilwa icho kukuma ama sechibuzu tafechi sembayo tuberenga tumaliriza musomo gwa fugulu ogwo kusaba oluksa kwabantu bakyakimanyi Ibn Abbas etuka kudalili gamati mumateeka abantu geba singi okuja hada nobutakolirako mateeka ga kuyingira nyumba za abantu omuntu ajja kumulyango ogwo kumulyako kumuzigo puna kuba kateni msajja tubaddo ali kukitanda tuli musati waddo umudemu nola bangi jiwe kubaka suko mulundi gumu akukalubiriza obulamu singa akonkinga okonkona omuntu anajja kwambala saati notola salaama jaji damaga nti yingira uwo genda okuganda nti yingira nga mazo kuteka kesaati ali kupisiwa pesa alisembayo naye muntu yekubyeko lumwe nakani embera jo musanze mutekola ki tesanyusa sabu luganda ebitibwa tugenderere Allah byatulagira okubanga tukola bwe tumchechinga obulungi omuntu okusaba olukusa gola bange ekizibu ne Allah ga dhalikum khairul dhalikum azka lakum ejo ne kiri mwebyo dhalikum Allah yazinga naga ebyo byonna byetwogerako wano bye bisinga obutukuvu gyoli n'obulungi laallakum tadhakkarun singa mwali mutegeera obuzito n'okujjukira ebintu bino Allah yabategeeza ne Allah ga nti Allah agenda kubawa okwejjukiza n'okwejjukiza amateeka aga laalla mu Qur'an tejja litaraji lwansonga nti oba oli awo aa laazimu kiba kyabadde kiina okubeerawo Allah subhanahu wa ta'ala okutugaana ekibuuzo kyaffe kisembayo hal yasta'dhinu rajulu ala zawjihi omuntu asaba olukusa okuyingira eri mukyalawe mukyalawe gwe wasiza n'omuteeka waka musulamu kisenge kye kimu ne musulamu omusaba olukusa kiri kibadde kya maharimu kyetuva okulaba abatuzire okuwasa ono mukyalawo amanyini bagamba nti la tosaba lukusa liumumi laya jetuwatanise nayo olwa aya erengeri gyejjamu nti la tadkhulu buyutan toyingira nyumba yonna hatta tastanisu okutuusa ng'osabe olukusa ghaira buyutikum nga siiyo naye eriruumu yiyo gwasulamu ate naye osabemu olukusa tuvuga nti la tosaba luki lukusa naye si sharuto eno egigendererwa kukuuma bufumbo bwo ne mukyalawo n'amakaago yaga nti lau alimta annaha kad takunu fi halatin takrahu an taraha fiha singa olabanga omukyalo n'embeera gyayinza obbaamu egenda kubeera ng'ekukyusa feesi falafdalu laka an tastadhin ekisinga obulungi gy'oli osaba olukusa si kusaba olukusa nti nyingire aa konkona tula salaamu omukyalo ajja kwetereza yekka oba okuba akasimu ng'oli mukujja ewaka kyalabikirako mumbaka salama ngaakikola zintu tulabe athar ezajja mubasaba mubaka sa salam mbeera ki gye bawangalanga ne bakyalabe naye mubaka sa salam lumu jaa nabi sa salam min assafar haditha eno ntuufu nnyo mbaka lumu yajja ne basahaba nga bava mu lugendo luwanvu faanaha rahilatahu fi lmadina omubaka we yatuuka mu madina ne basahaba bano n'akuma ekyo abantu bagenda okukuŋŋaana ne basahaba ku muzikiti awo mu madina wakati wamala okukuma n'agaana basahaba bonna okuddayo ewaabwe mpaka olweggulo ekigambo kyenjogedde kansubire ndi tuli wamu n'agaana basahaba bonna okutambula okudda ewaabwe mpaka olweggulo ille yali muekyo ekigendererwa igaa nti hatta tastahidda almughayaba ebintu byonna byolabanga biri gharibu bipya ebintu ebitategeerekeka byonna basooke babitereze kubanga weyakuma yategeera nti bakyala b'abantu bano bategedde ndi mu kitundu mwetuli yaba najja okusaala swala ya jama abajja tegeera nti basahaba bazze abaali bagendewa so omukyala yeetereze kubanga bo tebakubanga masimu kuba nti bali batuuse kalule akubira essimu kati ali mu kugenda Luweero nti atuuse kaka tuli Myanzi tunatera okutuuka Mubende mu tawuni nti tuli wano tunatera okuyingi nedda tituliruka yatujja mutulinde tubakubanga masimu basindikanga ebbaluwa ewataali ng'ekyo kwalinga kusindika bubaka bwategeeza ng'ekyo nti waliwo abagenda okujja mu nnaku bbiri naye banga beteekerateekera naye wano mbaka kyeyakola yabakuŋŋaanyiza ku muzikiti hatta okutuusa abakyala banaatereeza beetereeze bo bennyini beetereeze batereeze n'ebiri waka
mumbere fanagana bwetyo amakaga sobolo kola ki nga gakumibwa kye kigendererwa mbako sallam hadithe yo hatta tantashika shara wa tastahida almughayyaba ku sababu nyine betereze mviri ba betereze bonga bwana beko yetereze kubanga agenda kustakbala agenda kwaniza mwamiwe then ni wakanawo batedezeo ekye kigendererwa ekye ekiri muntu okubanti at least golabange mbere enjo okutabukamu saba olukusa fima warada ibn jarir قالت زينب ابن جرير مشيتوا على بي ابن مسعود ويفرم عن ابوه عنك اينو ابوه تاف اينو ابوه تاف بنا ابوه وين يومبا ويجي عنكم لي عنك وامشيالو وين يني زينب تنحنها فلم اذا اتى على الباب ويجي عنكم لي عنك تنحنها يتك عنك وسويتي لعنتي كم لي عنك كلي كالي كو ميت الزباري مشي امبري يجي تك عنك Noja mukujja nobuza akadomala kano kakola chiwano obuza omwana ebwero abali munda abana bagenda tegeda twaluwa ali ebwero tugituwa kubye simu obano jja nokube ngombe ku gate nokube ngombe ngombe ejo kubye tegeza abantu abali munda nti waluwa ali kumulyanga na yeye tata tasange esepichi wa guru kunaka ni ku TV nasange meza mutade ku guru esepichi yenziro obamukute ese mwali de chemisana emmere nayo namugisansanyiza wansi kunaka ni ku carpet katuluulira salaamu engombe ku geti ah ngabetereza nje zivayo bakunganyize emmere ono gukwata wano kwata wano kwata wano mudachi kasatu ennyumba yemazoterera naye eki kintu eki is idhan muntu kumutegeza ndi walwali ku mulyango uwo wa wakao bal ensonga eyo nkulu Allah gamat dhalikum azka lakum ebyo nno byetwogeddeko bye birimu obutukuvu eri omutima gwo liqulubikum omutima guno kubanga tufuna shaka lwaki kubanga adamu tuhuma fil mustadhin wal mustadhan lahu obutateekawo mbeera ya kukasuukira oyinza okuyingira obuyingiza ennyumba y'omuntu n'ogwa ku ssaati yo mu nnyumba ye nga yeyagibba sheka mbasiji kati musanze ne ssaati yange Esati yo jimusanze nayo fine naye kyabadde kirungi n'okonkona ekintu ekikyo Allah wakikwa kukikulaga lazim Isilamu yabuze ekibuuzo seeka omuntu mubbi yanziba oba namuwole ssente zange najja n'akonkona ewa najja nga nansebula bulungi nga wengende ewuwe nkalubirizibwa wengendayo mukonkone kwamanyiwe namukonkona agenda kungamba nti ssente zange bagenda kungamba abaana nti taliiwo olw'ensonga ategenda tegenda ndinzaali ku mulyango bal hatha huwa alafdal lazim sente ezo ajja zikusasula kola Allah kyeyakulaalika Allah yamuwa sente ezo agenda okuwa ate yagenda okuwa obusobozi obusingakaawo bal amasala agayinza okutambulira ku nga bwe tulabye ebibuuzo ebisigadde n'ekyo nakyo kiyinza okuba kijja kwetaaga okuba nga tukirambulula mundi ogusinga naye al afdal lak ekisinga obulungi gy'oli singa omubanja n'ojja kunkona obuzooba gy'ali abaana bakubuulire kubanga waalimba erizambi ddene mu maaso ge kumba kaga nti iyakum walkadhib mbe waze okulimba fa inna alkadhib yahdi ila alfujur okulimba kutwala omuntu eri obwononefu wa inna alfujura yahdi ila annar ate obwononefu butwala mu muliro tebulina walala we butwala so twekubiriza okubanga tusaba olukusa mu byonna bye tuwangaliramu ogenda waka wa muntu tugambye Allah yakutam aya yaddako yagamba nti fa illam tajidu fiha ahadan singoba tusanze muntu jogenza okusaba olukusa fala tadkhulu hatta yu'dhana lahu hatta yu'dhana lakum utasanga muntu okonkonye temuli muntu toyingira katono nyayo ki abantu abuno bayinza basirise umbaka sallama yagende wa sahaba natula salam mutuntu wakati natula salam emirundi esatu ngati ombaka gama al isti'dhanu thalatha badde nabiddo chikonako tuko onkona ntusaba olukuse mirundi esatu wabakukiriza fabiha wa ni'ma muriwaya hadithe ganti singa baganye farji mukulu wefuge dayo jova ujasanga bakayomba omwana amaze mwezi tanaba ajemye bali omwana bakamukuba emigga ajema avumi abazadde omusajja munyivu gweze kubanja wallahi omubanja naye ng'obusungu buli bwalina ajja bugatta ku bbanja lyakuddemu ekigambo ekinene weefuge konkona wala tebaddamu ayinza obba yeefuga busungu bwe oba akuuma mbeera ayagala afune ekiseera nga mutebenkevu asobole okukwasaganya ensonga yo
so icyo nacyo tukitegere sindi buri wako nkono umuntu nagano kugurira aba tayagalo kureki la ayinzo bembera jari musawe tasubira kwaniriza ajya kuyita kuyingize ayino busungu uruista tatatana tirira abadde akakanamu abadde tanana agala kunaba embera jari mu uruisi nagama ati mumugambe sawa 5 agenda kuba bulunya mulinde meda anende mese sawa ngemu mugagunde oyee ulira akanaka la kolecho kyekisinga obulungi masoga Allah utasanga muntu tambula nabbi yatambula nabanga dai paka sahaba yafuluma namugamba ti ya rasulullah atirwa chuddayo chabamugamba ntodde salamu atibajida chabamugamba ti ya rasulullah bada salamu zo tuziddu tuzulira iranga tuziddamu naye mu kuziddamu twade twagala mikise gisigale nga gicyagere nyumba eno namakagano mbaka chabamu nyonyole songe mulese nebanga yagonjolwa mumbera mbaka yali akoze eki na ujabani songa yo naye kikulu kwefuga na kumanya oti abogenda kuhandolinga nsonge nagandi farujiu wagamanti dayo wabano tasanga muntu dayo Allah ganti huwa azka lakum Allah nachidamu ndi nache chisingo burunji joli gwe wallahu bima taamaluna alim chona chosu viranto inzo chikola anga chipio bachikade Allah ya kusingo chitegera Allah ya kusinga ukuchitegera bima anakula kwecho Allah chakula gide Allah la gide nga atumanyi ukufa kumutwe mpaka kugulu amanyo busungu wewebu kumagwe gubala gide na wagendo kusabu lukusa guguva gobye na gubakirizo kuyingira mwena amanyi amanyire voza mwena busungu wa mwe ya batonda ya gayente amanyi nebiyo utamanyi gwe ayino busungu.